kwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle kasenyiga kantu alaganya neche manja kubera bulungi mwena mbagala nnyo abekuumira ko nze segabo muri shiti omuntu wa mwe gumubera mulindi jide abatere ebipya nokumunde guneno natudde wansi nendozaamu nembala abalamu nengamba ti mbutufu mu bulamu bwensi tuzaala abaana nebo tuzaala abaana batukopye kochi batutute kochi bobera yongoli mubbi tuyayana omwana okopa kyokola netwogera ku bantu bannabitone oyongali eyo nga agamaze mbutufu bwenkwata ku mupiira nsobola okusamba naye gwange sobola okumpita nawe omwana wo oyinza omwagaliza ekyo funa tukira tumpira gwe Uganda omuntu kyayinza okufuna mu yebasale naga nasomera ku mupiira sina kindi guli mu sente mumpola mpola awo so kati bwe kityo engeri gye tuli mu entertainment industry netugamba neba n'abayimbi bangi nnyo bazadde abaana newakubadde nti abamu bakyaganye bagamba ffere tujja okuzaala naye mwattu waliwo abaana mu kiseera kino eno nga baba abaserebu naye nga nabo mwattu bafuukidde ddala abaserebu bafuuse batutumu bafuuse b'amaanyi okiwulira so kwenkana ababazaala wabula nga baakabi nga bazadde baabwe we bali abaakabi kati nze ne lisiti yange eno ngenda kuba nga nkumenyera omu k'omu nawe otegeere baana ki abafuuse abaakabi ng'ate ne bazadde baabwe baakabi baana baserebu nga ne bakitaabwe baserebu ngenda kusookera n'omwana asooka ye fresh kid w'otunuulira kitaawe mutabaazi Pawulo oba bangi gwe mumanyi nga fresh daddy omwana we oluvannyuma lw'okuyimba n'ayimba ng'ali awo mu de Texas ne manager Francis n'akooka taata yavaayo n'akola ensasagge bw'akola ensasagge ng'agamba njagala mwana wange nzaaba mu managinga ensonga ezajjo z'okugenda e Dubai era nawo neyenyigawo n'agamba nange njagala kugenda wamu ne mutabani wange Dubai lwaki nze mundeka emabega era awo abantu bagenda maaso n'okuba nga bamumanya naye ekyamufuula ewaakabi kwe kuyingira studio ng'ali wansi wa bad character omwami oyo Khalifa aganaga ne barikodinga ennyimba abekyawa olulima mulujjukira n'arikodinga ne maziki n'afuuka omuyimbi era mujjukira yayimbira ddala music we newankubadde abamu bamulabanga ekisekererwa newankubadde ate abala bamuwolereza bagamba muleke ayimbe wanaamaliriza anaagenda bw'atyo kati n'abanga abali wa mayimbi nga ne fresh kid abali wa mayimbi kati ono sawa zineno atamumanyi kizibu nnyo okubanga oli updated nga tomumanyi omuntu naye nali updated amanyi mutabaazi Pawulo oba fresh daddy kati oyo mutabani we naye kati waakabi nnyonnyo yakuba ennyimba nyingi nnyo bambi ololuyimba nga yegalira eyali minister w'abaana amanyikiddwa nga Nakiwala Kiyingi akayimba ne katunda nnyo n'okuba ennyimba nyingi nnyonnyo ddala kati awo nga nvuddewo ne ŋŋenda ku muyimbi Gagamerian oba Gagamel president amanyikiddwa nga Bebe Cool nonono alina abaana abawerako bazadde Muzuwena Kimera newankubadde nti alinayo oli omukulu Hendrick Sali oyo ye nga ye first born we bwe yasooka okuzaala kati bwe twogera ku baana ki baserebu sawa zino bwe tuyinza okwogerako Bebe Cool be yazaala wano nja kugamba omwana amanyikiddwa nga Alpha Thierry ononono nga musambi wa mupiira musambi wa mupiira era ali awo mu ttiimu ya Proline mvubuka akyali muto naye mwattu mu kusamba endiba kabaka era kati kaliba bwe twogera ku Alpha Thierry abasinga obungi kyemmanyi mumumanyi siyinza kugamba nti Thierry mutabani wa Bebe Cool n'ogamba ate yaani yoyo omuvubuka mwattu akyanga endiba ate tuvaawaawo tulinawo omulala amanyikiddwa nga Hendrick Sali newankubadde nti abantu abamu bali tebamubalanga muyimbi naye mwattu alina ennyimba mpitirivu nnyo era ayimbira ddala newankubadde nti eddoboozi lye lyagala okufaananamu erya kitaabwe naye tekimujjako kuba nti akuba omuziki newankubadde tegunatuuna nnyo kujja ku maapu naye ye ng'omuntu gy'ali munda era mumumanyi bwe twogera ku Hendrick Sali ani atamumanyi mumumanyi era yooyo
oba beba abaana bebekulu baina abaana nga baserebu naye ngaate nabo obaserebu wano tujja kujja ku muyimbi anambeemu wa Uganda simanyi oba akyali nambeemu wa East Africa n'ekyo mmanyi nti wano mu Uganda akyakikubira ddala omwami eyali yeesimbyeko ku bwa Lord Mayor ne bamukuba akalulu amanyikiddwa nga Jose Chameleon oba Joseph Omayanja alina omwana we eyayimba wa akayimba akamanyikiddwa nga upcoming amanyikiddwa nga Abba Marcus omwana oyo we twogera sawa zineno ali myaka 16 kakuliridde naye oba celebu bwe ng'ovudde ku luyimba olwo luyayimba omwana muwuzi muwuzi nakinku we tugamba okuwuga abasinga obungi ogenda mu nnyanja n'otambulira mu mazzi n'oyengera swimming pool n'ogitambuliramu n'ogamba bannange nze ndi muwuzi no twogera ku kuwuga okwempaka ndowooza waneno abantu abakuze nga bawuga abebo nga wonna laba ono sanga lya mbogo naye muwuzi mulungi nnyo kati nono omwana Abba Marcus yeekoledde erinnya awangudde awards mpitirivu nnyo mujjukira we Kenya era kati we twogerera ali mu ggwanga era USA ne nnyina jjukira famire ya Jose Chameleon gyewangaalira kati Abba Marcus mwattu yeekolera erinnya mu kuwuga ate era nga yajjako waneeno ng'ayimba nayimba music ekika kya hip hop nayimbira ddala naye kati n'asooka kipozinga mukko n'akwasaganya ebyokuwuga muwuzi mulungi nnyo bwe twogera ku Abba Marcus kye mmanyi mubeera mumutegeera bulungi nnyo nnyo ddala wano ngenda kuzzaako omwana w'omuyimbi Irene Namubiru bwe twogera ku Irene Namubiru bebaddewo wano abayimbi abakyala nga bayimbira ddala ng'otunulira ba Maria Mundagire bw'otulira ba Johanita Kawalya n'otulira ba Juliana Kanyomozi Irene Namubiru y'omu ku abo abayimbi ab'amaanyi ayina omwana amanyikiddwa nga Echo Nyanzi Emil Morel oyo mwana we njogera bwentyo otegererawo nti nno alimu olufalansa falansa kati nno omwana ono kati bwalo kye tuyita academician okusoma nayo talenti osobola okusoma n'okuguka ebitabo aba ne batuuka ekisaa ne bakuyita professor that is ng'ofunye PhD kati bwe twogera ku oyo omwana omwana musomi era nga yasoma sociology bwe twogera ku sociology ono siti yamukolera wali makerero bagwa yali eyo e France mu University de Bologne kati bwe twogera ku bitabo beba okubamu ku baana b'abaserebu ab'amaanyi era wenkulaga ekyo ekifaananyi kyomanyi nawe ojja mutegeera omanye nti ono ye Morel kati nno oyo nga tumuvuddeko tuzzeeko ku mwana omulala amanyikiddwa nga Baby Gloria. Baby Gloria kulisiti yange eno ndowooza ye mwana gwe musinga otegeera kubanga yatandika okuyimba nga alina emyaka esatu egy'obuto kifuna bulungi nnyo nayimba ennyimba nga mami mami n'endala najja nga aziyimba n'akola waawo gundi ya charity n'abanga agikwasaganya mpola mpola n'abiraka awo mu moviti era ne kati akyali akikubira ddala naye nga omwana ono maama wamanyikiddwa nga Betty Nakibuuka Betty Nakibuuka nono naye mukyala muyimbi bwe twogera ku Betty Nakibuuka mumutegeera kati yazaala celeb muwala wamanyikiddwa nga Baby Gloria Gloria akyakikubira ddala akyayimbira ddala era nga ne birthday yakagiweza awo ndowooza gubadde mwezi gwa Oktoba nga 28 so kati be bamu ku bayimbi be tulina wano ab'amaanyi ng'ate n'abaana baabwe baserebu kale awo nga tuvuddewo ngenda kuzzaako omukyalo omulala nga naye muyimbi amanyikiddwa nga Julie Mutesasya newankubadde nti alinga yakwata ekkubo ekyamu naye tekijja okuba nti nno yazaala abaana ba star bwe twogerera olunaku olwaleero bwe twogera ku Julie Mutesasya nkuleetera abaana okuli Esther ne Ezekiel bano nno nga be bawangula East African oba East Africa's Got Talent era nga baali bakufuna obukadde 200,000 obwa Uganda ndowooza otegera sente ze twogera kaawo bantu bangi nnyo abagenda yeeyo ne bakompiti ng'omwali ba Jehovah Shalom n'abalala bangi ne bano be basobola okuwangula ezo competition ne babeera ku map ate ne bafuuka na international somehow somewhere newankubadde nti esiyo naye nesobola obba nga tebamanyi naye kye baakola kyali ky'amaanyi nnyo kati Esther ne Ezekiel bwe tubogerako era n'olaba n'ekifaananyi kyabwe mwattu kye mumanyi oba obategeera bulungi nnyo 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 ddala beba abaana beni mukumenyera era nga akatalekeka ngenda kusembyayo omwana Solomon Kampala
Solomon Kampala yinza okwebuuza ono muyimbi nedda ono musambi wa mupiira nedda naye olw'erinnya eryo Solomon Kampala mwana wa tutumu nnyo era nga mwana wa president wa kibiina ekya Nuupu yes mwana wa president w'ekibiina ekya Nuupu amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu kati omwana oyo Solomon Kampala ngojoko wano basharomu nabalala na yoyo mwana amanyikiddwa nnyo era nga recently abadde atandise okutambula naye ku mikolo egy'enjawulo mwamulabako waliri ku mukolo gwe ku mukolo gwa Nubian Lee kosa ne mukyala we n'omulabako waliri nga bagenze awe Bulange nga bagenze ne basiikana akatikkiro naye yaliko kugamba emikolo egy'enjawulo abaddengako omwana oyo talina talent emanyikiddwa mu kiseera kineeno naye ate mwattu tumubala mu baseleb kitegeeza nti wakutuukako naye n'omutunuyo solomanya nti yono Solomon Kampala kale lisi yange bwetyo bweri naye waba nga olinayo omuntu wongogamba nti omwana wa gundi celeb ate nga naye celeb tekigaana osobola omuggyayo bantu bangi nnyo abalina abaana abazadde nga baceleb naye nga abaana bwe tetubamanyi wetwogera ku Geoffrey Lutaya abaana be tubamanyi wetwogera ku Catherine Kusasira abaana be tubamanyi bantu bangi nnyo abakweka famire zaabwe okuva eri ebutaala oba obutaala naye teguba musango mwana owo aba tamanyikiddwa kiba eri gwe kiba eri gwe kikyoba oyagala kati listi yange sofa nawe osobola okukomentinga wansi sharinga likinga ogambe Segawa Mulishid ono mwerabiddeyo naye waakabi kale nze Segawa Mulishid.